Gyebaleko. Kana gyebale. Kulikayo mu meeting. Ngivuddemu tenaggwa, naye ekyagenda mu maaso. Nina wendaga. Meeting ebadde ekwatagana ku kyera mukomyewo? Meeting ekisinga obukulu, waliwo bapromota, babouncer, waliwo n'abakulembeze wano ku National Council, nga baliko ebintu bye banyumyako ebitagenda bulungi, naddala ku side ey'abayimbi, eya culture n'ebirala. Ffe lwaki tukyenyigiddemu nnyo? Obumenyi bw'amateeka obuli mu nsonga eno, bwe baggyeyo ng'obugenda mu maaso, naddala nga tuggala omwaka, bemusinze kwemulugunya ku bikolwa Alien Skin bye yakola mu nkuuka, nga ba promoter, ba service provider, n'ebikola Pallaso ate bye yakola eri emakindye, ogumu ku misango gwe tuli mu kwemulugunyako. Bangi ku bo bavuddeyo ne balaga nti nno, naddala ba bouncer, tibakubibwa gang gye bayita eya Alien Skin mu Lubiri, ng'ennaku z'omwezi 31 n'olumu omwaka guno, naye ne balaga nti nno poliisi tebayambye. Ku bimu bye twogeddeko ne tubategeeza nti okuyambibwa muba mulina okuvaayo ne mwemulugunya, so ate kukola bulumbaganyi nga kye baali basazeewo sabiti ewedde okugenda eri Alien Skin wabeera emakindye, okuba nti nabo bakola ffe kyetwalabanga abagenda okukola mob justice ekimenya amateeka. So ne tubasaba mu butongole, bwe baba bemulugunya ku poliisi oba ey'Old Kampala, kuba ye yategeka ekivvulu, ne batayambibwa, bawandiike ebbaluwa ez'emulugunya ku ofiisi ya Inspector General Police, CID, ne wano ewaffe Kampala n'emiriraano, tusobole okuba nti no tuyita fayiro ezo ez'enjawulo ze beemulugunyako, tusobole okuba nti no tuzinoonyereza n'oyo gwe bemulugunyako. Bwe baba balina obutambi bwonna bwe bakwatanga obujulizi, eyabukwata bw'aba asobola okwanjula ekyuma kikalimagezi kyeyakozesa okubukwata, tukyeyambisa okuba nti no tujjako obujulizi obwo, kituyambeko mu kunoonyereza ku misango gye beemulugunyako okuba nti no baakubibwa mu kivvulu ekyo. Of course nabo ng'abakulu wano balina amateeka ge bagenda okuba nti no baleeta gesajja kwogerako nnyo, oba resolutions ez'enjawulo zesijja kwogerako nnyo, oba ffe tetutambulira ku resolutions zaabwe. Tuli bapoliisi, tuyinza obutabayamba nnyo ku enforcinga resolutions ezo, okugjako nga balina ekibiina kyebapartnerinze nakyo, nga bwe mwalaba ku nsonga ya Gravity Omutujju n'abalala bwe bapartneringa ne UCC. UCC tusobola okukwatagana n'ebitongole ebyo ebirala okwenforcinga ezimu ku resolution bwe ziba nga ziri mu mateeka. Naye bw'ogaana Alien Skin okuyimba ng'owekivvulu, ate promoter omu n'amukkiriza okuyimba, ffe tetugenda kugenda ku stage kukunalayo Alien Skin. Ekyo tekikkirizibwa ku side yaffe. So bwe baba balina resolution zonna ze bakkaanyako, zibeere nga ziyitibwa mateeka, awo tujja obba nga tuzikolako enforcement, okulaba nti no zikwatagana bulungi, nga bo nabo okuba nti no balina bye boogeddeko ebyokwetereeza, okuba nti no bassa kimu ku nsonga ez'enjawulo bwe baba basazeewo basalirewo ddala, n'ebirala bye bajja obbanyonnyola nga bavudde mu meeting. Naye ensonga enkulu ebadde ya ggaali, era nga afande Kituma bwe yabategeeza sabbiti ewedde, bingi ebiri mu kukolebwa okulaba nti nno obubinja obwo bwonna we buli bumenyebwawo era ne bukwatibwako ku misango gyonna gye baba bazizza. Naye n'abatuuze tubakubiriza obutaddeeyo wala kwemulugunya ku bubinja obwo tibukola effujjo, ng'ate tebavuddeeyo mu butongole kutegeezaako poliisi kubaako emisango naffe gye tunoonyerezaako gye bukola. So yembeera eriwo. Afande, amateeka gagamba nti abantu basukka 5 balina okusaba olukusa okukuŋŋaana. Eggaali ezo n'abazikulira basaba olukusa? 5 okukuŋŋaana wa? Okukuŋŋaana wa? Okukuŋŋaana kwonna nti abantu Badde nti bakuŋŋaanira mu bivulu. Ebivulu tuba tubikkiriza okugenda mu maaso. Ffe kati mu mateeka, manyi abantu abasinga kino tebaagala kiwulira, mu mateeka era bimu bye tubadde twogerako wano nti omuntu okutambula n'abantu 10 tekimenyangako mateeka, kasita muba nga muli mu mmotoka, temutambuza bigere kukola procession, temutambuza temugadde makubo okukola procession zammwe. Naye eggaali zino tuziraba muki? Bivulu. Tetuli mu kuziraba ku street zaffe nga wano wetuli e Kampala nti oba bali mu kutambula bagenda ku National Theatre oba ekintu ekyo ekyenjawulo. Era bwe ziba zibaddewo tujja ne tuzikola ki? Ne tuziyimiriza. Eggaali ze tumanyi ezikola ebyo ze zino ez'ababbi nga bagenda babba abantu, kuba byali bibaddewo awo mu Kisenyi, eri e Kaleerwe, nga tujja ne turespondinga nga abantu bagenda babba bantu. Era ekyo kiba kimenya amateeka bo okutambula okukola procession. Naye mu kivulu bwe baba nga bali 5, ogenda baawulawo batya ne bali abakoze eki ne bali abasasudde sente zaabwe okujja nga banyumirwa? Ekyo tuzze ne tugamba ba promoter nti tulina okukkaanya, oba bo balina okukkaanya nti omuntu w'abazze n'abayimbi 10, mumukkirizeeko bameka, nga 3 oba 5 okuyingira, abalala bakole ki? Basasule bwe baba baagala okuyingira. Naye era nabo tetulina beetu libagoba kuva ku kivvulu oba ku geeti y'ekivvulu nga balina ssente ez'okusasula okukola ki? Kuyingira. Essaawa ezo tuba tubatwala ng'abantu abazze okunyumirwa ki? Ekivvulu. Naye abo be bakkiriza okuyingira obwereere, abatambulira ku muyimbi ng'omuyimbi baba bamuyise, baba balina okukkaanya ennamba ekola ki gye baagala, kuba n'abayimbi abalala ayinza okugaana okuyimba nti tebanzikiriza yingira n'abantu bange, security sigyesiga. Nolaba nga promoter takiyinaako buzibu. Era ffe tugenda na birowoozo bya promoter, kuba ekivvulu kikye, tetwagala kireetamu mbeera kimusale oba abantu bekalakasize munda ng'omuyimbi akoze eki? Agaanye okuyimba. So ndowooza ba promoter balina kukwatagana wamu, tebakwatagana naffe, kyebasalawo mu kivvulu essaawa ezo naffe kyetukola ki? Kitugenda nakyo nti ku ggaali yoono tukkiriza abantu 10 babayingira nabo betujja okukola ki, kuba tekimenya mateeka kutambula n'abantu kuyingira nabo muki? Mu kivvulu. Afande, nina kyenkubuuzaayo. Abantu abasinga bemulugunya, bagamba nti bayingira mu bivvulu ebyo ne babakuba mu maaso ga polisi, nga owa polisi ali awo alaba, temutabaako nekyemukola. Yemu ku complaint gye baraisinze awo munda omwo. Naye njagala okubategeeza nti nga mu nkuuka yeyo nnyini tetudeployinga basirikale, naddala mu bivvulu ebyamaanyi, tetudeployinga basirikale munda nga balina emmundu. Abasirikale betudeployinga tebabeera armed. Abasirikale betudeployinga ebiseera ebisinga baba na mu ngoye za bulijjo ng'abantu abalala bonna. So tuyambibwako mu deployment zaffe munda ba bouncer, kuba tetwagala mbeera yonna kubeerawo omusirikale akozese bubi emmundu oba emugibweko, kuba abantu baba akuuma baba bangi mu kaseera ako baba bamwekyukira abantu bennyini bamuggyeko emmundu eyo ekozesebwa obubi. So tubyewala nnyo okuba nti nno tukozesa tudeployinga abasirikale munda awali ekivvulu abantu we bakuŋŋaanidde ng'alina emmundu. Abasirikale babeera ku outer ring, gye tuyita outer ring. So oba oli awo oyinza okunenya omusirikale nti bakuba omuntu oba group eri mukuba omuntu nga waali, naye ezo essaawa abasinga tebaba na mu uniform kubeera identified nti no baki? Basirikale. Naye ng'emisango egyo egisinga egivuddeyo ng'abantu bakola effujjo eryo, era bwe baba bategerekese, tulina engeri gye tukola ki? Tactically gye tubakwatamu ne bavunaanibwa. So kikakatako ku oyo alumiziddwa okubeera ng'agoberera ensonga ezo bwe ziba zituuse mu poliisi nga zitandise okuba nti no zinoonyerezebwako. So ebiseera ebisinga tuvuddeyo era ba bouncer ne batulaga abantu bangi abakola effujjo ng'eryo ne tubakwata. Naye ekyokudeployinga omusirikale alina emmundu, tukimanyi nti bw'aba asaliddwako ayinza ofulumya amasasi ne gakola ki? Ne galumya abantu abangi basalumanya n'abalina kye bamanyiiko. So n'olwekyo Ekyo kyo tukidesistinga okukikola, naye of course such attacks era tezitalizamu bapoliisi. Ebiseera ebisinga baba bazze okubaako embeera gye bataasa n'abantu ba bulijjo, naye ekyo tukyacknowledginga nti kisobola okubeerawo, era waliwo deterrent measures eziri mu kukolebwa nga tuyambibwako abantu ab'enjawulo okuba nti notukakkanya embeera eyo bweba ebaddewo. Afande, ekibuuzo kyange kiri nti kikkirizibwa omuntu wa bulijjo okubeera ne pepper spray? Tekikkirizibwa. Lwaki? Case in point, kigambibwa nti Alien atambula ne pepper spray. Ekyo sikimanyiiko, naye bw'obanga watuusibwako obulabe nga Alien yakukosaako ne pepper spray, tetwagala bino ebintu biwulira mu ŋŋambo oba mu mawulire nga bwe mubitutegeeza. Muveeyo mwemulugunyi, kuba tekikkirizibwa muntu wa bulijjo okutambula na pepper spray. Bw'oba ogiyina, olina okuba nga ogiyina mu mateeka ng'ab'ebyokwerinda bakimanyiiko, ng'ate olina ensonga enkulu okuba nti nno olina ekintu ng'ekyo. Afande, abantu bagamba nti mu nkuuka balumizibwa nnyo, naye tewali action yateekebwako. Kyensoose okunnyonnyola wano nga naakatandika, ekyo ky'obuuza, bwe muba nga gye muli, muveeyo tusobole okunoonyereza ku nsonga ezo, muzirope ku poliisi So poliisi ey'Old tesobola Kampala. Nga abantu tebacomplaininze. Kati ate bwe tukwata Alien nga tewali acomplaininze, fayiro ne tugitwala ewa state, ajja buuza aliwa ey'emulugunyi, era fayiro ejja sigala awo. Afande, nze ekibuuzo kyange kiri nti abayimbi bano abagendanga mu bivvulu ne bakola effujjo ne batambula ne bagenda buli ewali ekivvulu, oba oliawo n'abantu ba bulijjo bwe basanga mu kkubo ne babakuba, poliisi wano erina kutakinga action ki? Well, nabategeezezza nga ntandika nti emu ku bye tutegeezezza abakulu mu meeting eyo kye poliisi eryanyi lyegenda oteekawo mu kulaba nti neetereza oba okukkakkanya obukoosi abantu bwe bazze nga beemulugunyaako. Obukoosi obwo tujja sinziranga ku alipoota ezikoleddwa ku poliisi okuba nti no tubukolako ebikwekweto, tujja sinziira ku information eya intelligence gye tulina okuba nti no tubukolako ebikwekweto. Ensonga eyo erina okuggwerawo ddala mu Kampala ne mu ggwanga, ey'okuba abantu batwalira amateeka mu ngalo olw'okuba balina omuntu gwe bakuuma. Kigambibwa nti bapromota abamu be baplantinga abantu mu kivvulu Ebyo bye tubadde tukkaanyaako okubakuba obucupa. Nga twebuuza okubakuba obucupa. N'okubakuba obucupa n'okuteekayo abavubuka balwane. Ekyo sikimanyiiko. Naye tusobola okyacknowledginga ne tukitunulamu. Okay. Nakyo mugenda kyo kikola mutya singa kiba nga kyahappeninzeewo? Naye ebyo birina kubeera mu bapromota, kuba nabo kitongole balina abakulu ababatwala abeetongodde, balina okuba nti no batunuulira mu nsonga ezo ne babaako ebintu bye bakola okukyusamu ku nkola yaabwe okuba nti no tulwanyisa naffe obumenyi bw'amateeka, kuba ffe ne bwe tusigala nga tubulwanyisa nga ate betukolagana nabo bapromota babwencouraginga, tujja bba tulina ekizibu kyamaanyi. So nga bo ng'abantu bateekewo embeera okulaba nti no bakendeeza obumenyi bw'amateeka obwo, naffe tusobole okuba nti no tuyambira awo. Mbadde nsaba oddemu clarifyinga ku Nga bwe nkugambye, pepper spray sigimanyiiko, naye bwe babeerayo omuntu yenna ng'olina obujulizi oba ng'olina witness eyaliwo nga bakuba pepper spray ng'ate Alien Skin yagikubye, vaayo naddala ogende ku poliisi mu kitundu ekyo ekikolwa bwekyakola ki bwekyaviirirako, tujja bba tuginoonyerezaako. Omuntu wa bulijjo alina okubeera ne pepper spray? Nkutegeezeza, omuntu wa bulijjo mu mateeka talina kubeera na pepper spray.